enjiri ya kitaffe editambuzibwa etya mu bo kati bamanyi kusoma biwandiiko. John 15:12 kyeyatutuma kyetukola kati. Gwe muganda wange ayina buli koyina konna twali tusaba oyimuka otukwatireko. Tuli abaana 17 ze miliyoni 5,10,000 bwe tuli bummula olwo ne tuyeraliikirira Magombe kuba tujja kuba tukimanyi bulungi nti omubiri ne bwe gusaanawo ffenno emyoyo gyaffe kigenze mu kifo ekirungi obuti. N'oyo ali waguza okuyimirira mu makubo gaffe tuli mu metenta ng'ebikompora bwe bikola ennyumba z'abalabe. Weewaawo omwana wa Katonda gwatugoberera amanya bampita Metani Krabongo oba Rima Sam. Bwe tuteeka ebintu wano mu maaso gaffe kitegeeza nti ekisa kya Mukama waffe n'omukwano gwe nate gutukyalidde wano ku foundation. Sinzidde wano Krabongo Charity Foundation era obuweereza buno obusinziira ono ne butambulira ddala paka awo wotudde nga buyita ku MR Life ku Metani Krabongo Live. Yatutuma kwagala naye waggulu wa byonna yatukuutira okwaniriza abaana abatoyo atolera omwana omuto ne bekaba katini ddala aba atoledde bwakabaka bwe. Nze nzikiriza tudda mu byensi nti abaana abato yensi eyenkya era lyessuubi lyaffe tetusobola kuba kya muwendo mu bo n'erinsi yaffe nga tebasomye. Katonda tumubawadde kakati munaine education yine etuuse. Gwe mwana Katonda ali atukwatiddeko twongera okwebaza. Client Beauty World yatuguliddeyo ebikozesebwa bya 10,000. Catherine Walusimbi natugulira ebikozesebwa bya 10,000. Ne mukwano gwange Rose ono namufunanga mujja ku TikTok, yava ku TikTok najja eno naye natuwayo 2,000. Kitegeeza ki nti weewaawo 22,000 tuguze mbye twetaaga ebitabo, enjeyo, toilet paper, pen n'ebirala. Tubuzaako rim 17 olwo tutandika olutalo lwa school fees. Mukama mulungi gye tuli tugenda kubimegga era abaana bagenda kuddayo basome wadde tuli late 1 week. Twatandika dde okusoma naye twali tukyanoonya ebintu bino ne school fees tunamufuna naye nze nzikiriza obwana bwa Katonda buno bakasoma emyaka 3 bugenda kukola omwaka ogwokuna mu ssomero. Kisobokera ddala buli kaana akali wano kawa 3,000 ze miliyoni 5,10,000. Tukwatireko gwe mwana Katonda ali eyo tukola amakyaki gonna abasamaliya abalungi bonna. Leka amanya gammwe gabeeko ne gawandiikibwa ku bisenge by'eggulu nti bwe twakoola mwayimirira. Leka essuubi lyaffe liwummulire mu mukwano gwaffe olwo nno lizaale ebibala by'okuzza abaana bano ku ssomero. Omwana atasomye oba omukotogedde nnyo tetujjaga nti Krabongo Charity Foundation tuyamba abaana bano naye ng'ate education tewali. Omwana atamanyi kusoma kapanda atamanyi kuwandiika linnya lye tunakyogera tutya mu maaso g'eggulu titwayimirira okuyamba naye abaana tetwabayigiriza era tebayigirizibwa. Nze nzikiriza kimenya naye tugenda kukimegga. Tuzze tutambula n'abasamaliya abalungi mu bulamu bwaffe. Gw'omukubbo naawe atanayimirira leero gwe mukisa Katonda gwakuteredde ku mmeeza ayo yimirire obeeko n'olugero. Doteeka mu bitabo by'okuyamba nti bwe bwali bwe buti amaloboozi ng'abatonga bano bwe gaayita wayimirira n'otabasuulirira n'obayamba n'obayigiriza okuyamba n'okwewaayo. Abaana bano tukoma kubatwala mu ssomero nakubayamba kudda ku ssomero. Bwe tuyimirira ne bamanya nti abantu b'eggwanga lyaffe bayimirira
era balina omutima omulungi ogutenkanika nabo tuba tubategeka ekyokuyimirira eri abantu b'eggwanga lyabwe. Kigazi nnyo okuzaama, situsobola nzekka, sikikolangako nzekka, tukikoze ffenna. Tuli late by 1 week naye sina pressure n'emukunze, essanyu linjijjudde nkimanyi nti ono aleese requirements ez'emitwalo 22 ku mmeeza yaffe asobolera ddala okubimala. Sina nnaku n'emu ku mutima okuggyako eddembe lyempulira nga njisa obubaka buno ku microphone bukutuukeko, gwatudde mu ddiiro lyo tukwatireko. Embeera ey'ettendo, embeera ewooma era embeera eyajjula okuyiga. Abaana bano gyebasaana okutambuliramu, okubategeka nga tuyita mu education ne Katonda tugezezzaako tubayigiriza okwagala Katonda, wadde nga olugero lwa Katonda n'omukwano gwe tebikoma. Kyangu nnyo omwana okugwa era kyangu nnyo omuntu okugwa. Ebya Katonda tulina kusigala nga tutambulira mu mbala ye. Abaana abantu tulina bayigiriza batya balina otambulira mu mbala ye buli kadde. Ekyo kikikola nga tuyita mu kusaba ku Lwokuna, okubasikiriza okugenda ku church, naffe kennyini okuba ekyokulabirako ekirungi gye bali. Kakati tuli mu lutalo ate lwakubakugula bakuguke mu kusoma ebiwandiiko. Osanga mbana abaana mulivaamu abasumba, mulivaamu abasawo n'abalala. Enjiri ya kitaffe eritambuzibwa etya mu bo nga tebamanyi kusoma biwandiiko. Katraininga abasumba ab'enkya, bamasheeka ab'enkya, badokita ab'enkya n'abalibuusa ennyonyi olunaku olw'enkya. Ekisa kyo kikulu gye tuli, obugumiikiriza abo naye wali ebinyiga bw'otulaze buli kadde tebusobola kufa ttogge. Nakaakano tuzze tubukoowoole bwongera otambula naffe, kubanga tumanyi nti ku nkomerero ya byonna wali essuubi n'ensi empya eribaamu okwesiima n'essanyu litenkanika. Era abaana bano gye balisikira nga ffe tumaze okukaddiwa, olwo nno bateeke mu nkola ebyo bye twabayigiriza era be bazze batukoppako waggulu wa byonna. Nze kye nateekako essira kwe kubayigiriza okwagala, omukwano n'okwagala ensi yaabwe ne Katonda waabwe. Ani yali amanyi nti abo be tutya balizaalibwa ne bafuuka abo be tutya? Katonda yekka yali amanyi. Aze ateekateeka engero ez'omuwendo mu maaso gaffe. Nze yanjija ku kkubo, yanjija mu buyinike, mu bulumi, mu bikubo ebyannumanga n'enkokonyi, nandeeta wano okunfuula kino kyendi. Nze nzikiriza y'omu yagenda n'ofuula abaana bano ekyenjawulo. Yimuka amakyaki gonna ngakubiriza okuyimuka otukwatirako. Gwe muganda wange ayina buli kooyina konna twali tusaba oyimuka otukwatireko. Tuli abaana 17 twetaaga okudda ku ssomero. Nkiddamu tuli late by 1 week naye sirina kutya kwonna munda mu nze. Nze nkimanyi eyannonda era eyalonda obwana buno n'abujja ewabi n'abuleeta wanaasobola okubikola. Tugenda kudda ku ssomero, tugenda kusoma. Nze nkiwulira muli titugenda kufuna n'emikwano mingi emipya egitwegattako olwo nno tuwese Katonda ekitiibwa n'ensi yaffe. Tuli mu nsi eyajjula obulungi okuzaama, tunyikize obulungi obwo nga tuyita okusomesa abaana abato. Olwo nno babusikire enkya, babuteeketeeke era babuteekereteekere abaana baabwe. Abali babazzukulu baffe nabo babusikire bwe tuliwummula. Olwo nno tetuyeraliikirira magombe, kuba tujja kuba tukimanyi bulungi nti omubiri ne bwe gusaanawo, ffenno emyoyo gyaffe kigenze mu kifo ekirungi obutenkanika, kubanga twakkiriza okuteekinga onyo omuwendo n'obuvunaanyizibwa. Mwebale nnyo abatugoberera, mwebale nnyo abatwagala, abo abatukuza, mwebale nnyo famire yaffe okutulaga nti tuli ba muwendo n'okukkiriza nti obuweereza buno bwe tuyimiridde mbukolera ddala amakulu ekitenkanika. John 15:12 kye yatutuma kye tukola kati. Nze nzikiriza nti buli kimu kisoboka era bwe tuba tukyatambula nammwe tulituuka wala. Tewali bamulabe sitaani aliyimirira mu makubo gaffe, n'oyo ali waguza okuyimirira mu makubo gaffe tuli mu metenta ng'ebikompola bwe bikola ennyumba z'abalabe. Tuliwangula. Abaana balyogera oluzungu, balyogera eby'ekikugu era bali baba mugaso eri ensi zaffe n'ensi yaffe.
waggulu wa byonna baliyimirira ne bagamba nti ku lunaku bwe ruti waliyo omukyala yayimirira, waliyo omusajja yayimirira, omwami yayimirira, omwana yayimirira. Nankola buno obulungi bwe nkola ne bannange. Tuyigirize abaana abato okukola obulungi, Mukama n'okwagala. Olwo tuteeketeeke abakulembeze ab'enkya mu ngeri gye twandiyagadde ensi yaffe etambulemu. Kuba Katonda n'ensi yange mbaagala nnyo, mujja mutukwatireko. Laba Onkyate Foundation ebaagala nnyo era mmwe essuubi lyaffe. Bwe mutali tutagala, bwe mutali tetusobola kuyimirirawo era bwe mutali tugwa. Tuli kagaati n'emmwe eŋŋano. Eŋŋano eyo ewooma okuzaama yeefulumya akagaati akajjula ettendo. Mbaagala nnyo, ekyo nkyogera nkijja ku mutima wadde nga njatuza kamwa. Mwebale kuza birooto byaffe, mwebale kuba mikwano mirungi era mwebale butatuboora. Ffe baani abalina engeri ezajjula obubi n'akabi ate okujja nno mu maaso gammwe ne mutulamu omukyuzi ogutenkanika. Mukama bawe omukisa.